po kigudde waani muterako ekipa z'amazzi ganywebwamu nga musaala tugamba amazzi ge tuteekamu galagawa omwana yabaaki alima ow'emyaka 19 mutuuze w'e Matuga ku Mabanda mu ggombolola y'Egombe mu Wakiso yatubidde n'obulumi nga tamanyi kyagenda kuzzaako ng'abadde talina maanyi bulungi gayimirira gebaka naye mwenyini ng'agamba nti talina ki. Namugerwa Madiina ng'ono amanyiddwa nga mama mukulu agamba nti muganda w'ono akantu katandika mpolampola okumusiiwa mu kundi era nga balowooza nti oba ali lubuto ne bagenda okumukebeza nga talina olwo ne bamuddusa mu ddwaliro nga wano olubuto lwatandikira okuzimba mpolampola. Omwana ono yatandika ng'agamba nti ekkundi limuluma wansi wano konze ekkundi likuluma ly'abaaki nti nange baba simanyi ekintu kitambula wekiti nekitambula wekiti naye kati simanyi kinuma ne tugezaako gamba oba alina lubuto ne tukebera nga talina lubuto okkakkana omwana nga olubuto lugenda luzimba mu wiiki emu nga luzimba kati wano lwenkanidde wano kimutwalidde ebbanga lya myezi nga 2.5. Abasawo babategeeza nga bw'alina amazzi n'ebizimba mu lubuto era nga babasaba ssente ezisaba mu kakadde akamu n'ekitundu okusobola okujjanjabibwa ate nga tebaziina. Kijja ne kimutambula mu lubuto ne kyenyoola ne kikaaba bwe kyenyoola naye ne kimuleega olubuto ne luweerega we luti n'ataawa mugongo gumuluma baatusaba kakadde nga kamu n'ekitundu. Ono asula bubi era nga lwakesa lwabala takyali awamu n'okunywa okugyawo okumusaako amacupa okusobola okubeezaawo obulamu bwe. Ne tusalawo mumuteekako amazzi afune amaanyi kubera ecupa gye tumutaddeko ya musanvu buli cupa gye tuteekamu ng'omuliro simanya nga omubiri ng'amazzi ganywebwamu. Ekitujja enviiri ku mutwe nga ne taata w'omwana ono y'omu ku baakubwa bbomu yabwatuka omwaka oguwedde era ng'ono yamuyisa bubi ddala tasobola nadde okutambula. Taata w'omwana ono ye mwami Nyanzi Ibrahim be bamu abaakuba ku bbomu eyagwa e Matuga omwaka guno mwaka nga gugenda okuggwako ogwo guwedde. Wano nno we basabidde abazira kisa okubayambako basobole okutwala omuwala ono mu ddwaliro abasawo basobole okuzza obulamu bw'engulu. Asobola otusindikira ku nnamba y'essimu 0771 48 nga Mama Fiina n'abalala abasigadde. Ate ebyo nga biri bityo ye Nalongo Nankola Fauzi omutuuze w'e Nabweru mu division y'e Nansana yavuddeyo nawanjagira abazira kisa okumuyamba oluvannyuma lwa Basaalongo we okumukuba n'amugoba ne mu nnyumba n'abalongo bab'omwaka ogumu. Nagendagala sirina wemba nimba mukama ndaba naye nga sirina yadde. Ono annyonnyodde nti omwami we amanyiddwa nga Katende Charles amaze ebbanga nga mutulugunya nga nekyaleese obuzibu obwasembyeyo ye Saalongo kumubuuza obulira bw'abaana wabula nga tabulina naye n'amugoba mu nnyumba. Najja nantuga muno kanange yantuga nalinywa caayi nasitula kikopo kya caayi n'ekimukuba naye nanuma wano nali neetaasa. Ono nga n'omubiri gukyamuluma agamba nti amaze ennaku eziwerako ng'asula bweru wamu n'abaana be kyokka nga takyalina kyakubaliisa n'ababadde bamuyambako tebakyasobola. Ne bavaawo ne batambula ogenda obanoonya abasanga eri ku kiyumba ky'embizi balonze ebimere balya n'okuba engalo zineeno. Mwami yagobedde ki? Yangobedde olw'okuba mbukalira twekavuddeko ebyo ate nange simanyi kalira gye kali. Mu mbeera enasabye abazira kisa okulina Mama Fiina okuvaayo okumudduukirira asobole okufuna wayinza okusuza abalongo be wamu n'okubawa ekyokulya. Nga ndi bweru naye laba n'omuntu abaana balaba nsiri zino zonna nsiri. Abamu ku batuuze abadde baweerako Nalongo abaana obuyambi naddala ekyokulya bategeeza nga nabo batakyasobola. Namusuulira ebintu byonna kati nzamusa naye nange mbadde njagala aveeyo ewange kuba nange sirina busobozi nebbawo nga yagambye afulume kati awakuza atya. Ajje Samuel ne Doreen Namubiro byakusakidde egguliro lino okulwa ABS Television. Natakaako yadde akagatto yadde akabiri.